Nga tukyali mu select ey'enjawulo, abavubuka okuva mu bitundu ebiwererako ddala basudde ekiremba ekyani akalengedde ku mabbali ne beesowolayo okulaba engeri gye banaakyusaamu obulamu bwabwe mu kiseera kino ng'ekirwadde ki COVID-19 kikyeriisa enkoole. Shamira Nagawa. Ng'ebitongole by'enjawulo bikyali mu kaweefube w'okutambuzaamu emirimu obulungi mu biseera bya COVID-19, bo abavubuka nga bayita mu bitongole ebya nnakyewa beetabye mu lukiiko olugatta abavubuka mu ggwanga okubaganya ebirowoozo ku mbeera ez'enjawulo nga okubanga tebasoma n'obuzibu embeera eno gye bataddemu. Bano boogeddewo bati ku zino ensonga. Na parliament eno kyetugifunira bakubanga youth balina ebizibu bingi. For example, abamu babeera sexually assaulted, waliwo abalala abali ewaabwe kubanga tebasobola kugenda mu masomero nga bwe mukimanyi waliwo coronavirus. Bimu ku bizibu bye twalabye n'ebibadde bitambula ennyo by'abaana bawala okubeera nga tebali mu masomero. Obutaba mu ssomero bireeta ebizibu bingi, abaana bafuna embuto, abaana bajjamu embuto, abaana bazaala. Bongedde okubira gavumenti omulanga ebayambe naddala mu bizinesi zaabwe eziziddwa emabega. Bano basabye gavumenti ekendeze ku misolo mu bizinesi z'abavubuka ng'eyita mu tterekero ly'ensimbi ekkulu ko n'okukendeeza ku musolo oguli ku mikutu gye mugatta abantu okusobola okutambulizaako bizinesi zaabwe obulungi. Alina capital ku lw'omuggalo bagenda kukola batya nga tugamba nti kati gavumenti engeri gye yagamba nti egenda kuteeka ensimbi mu UDB esobola okubawa incentive ng'abavubuka babe nga basobola okwezza obujja n'okuzza bizinesi zaabwe obujja era nga balina n'emitendera emiramulugufu ekisobola okubasobozesa okuba nga bafuna essente ezo okuddamu okuteeka mu bizinesi zaabwe ensimbi okusobola ozizza obujja. Naye n'ekyokusatu tubadde tugamba nti kati bano bagambye nti ebyebufuzi n'ebyenfuna bitambulira wamu era basabe gavumenti obutteekubira ku byabufuzi byokka. Tugamba nti gavumenti erina okutegeera nti for example oba katugambe ekyokulabirako mu lufuutifuuti nti babadde bawadde abakadde ebifo 5 ebirala naye nga tugamba nti ebitundu 6 ku buli 100 mu gavumenti oba mu paalamenti yaffe erimu bakadde. Okitegeera kati tuba twebuuza nti abantu ng'abo lwaki tuba tubongera abakiise. Tugamba no twandibali tugamba nti abavubuka engeri gye bali ebitundu 78 ku buli 100 nti twongera. Kinajjukirwa nti ebitundutundu 77 ku buli 100 gwe muwendo gw'abavubuka mu ggwanga lyattu Uganda ate nga ebitundutundu 5 ku buli 100 gwe muwendo gw'abo abeetabiddwa mu byenfuna by'eggwanga so nga tebalina buyigirize bumala. Edith Nabagereka ne Shamira Nagawa ku STV Select ey'enjawulo. Bwe tutunulako mu bitundu ebirala, ekibiina ekya Operation International okuva mu nsi y'Amerika kikubye eddwaliro ly'Erakai ekkulu enkata ey'ebikozesebwa mu kujjanjaba nga bino byakubayambako nnyo naddala ku balwadde abalina akawuka aka corona. Diana Namiro Eraka. Obuyambi buno bubaweereddwa ekitongole ky'ebyobulamu ekya Operation International okuva mu America nga bwasakiddwa obwakamuswaga bwa kooki wansi w'enteekateeka yaabwo ey'okutumbula ebyobulamu mu kitundu kino. Ebyuma ebiweereddwayo mulimu ebiyambako ku mukka oguteekebwa mu balwadde, ebikozesebwa mu kulongoosa endwadde ez'enjawulo, ebitabo n'ebintu ebirala bingi nnyo. Bw'abadde ng'awaayo ebintu bino eri abakulira eddwaliro mu disitulikiti y'e Rakai, Oweekitiibwa Godfrey Kimbugwe nga ono ye mumyuka wa Katikkiro wa Kooki nga yakiikiriddwa Kamuswaga Apollo Sansa Kabumbuli owookubiri atenderezza omulimu ogukoleddwa abasawo mu kiseera kino ekizibu ng'ensi yonna eri ku bunkenke mu byobulamu. Tubeera n'abasawo bano emirundi ng'esatu buli mwaka. Kyakusaalirwa nti omwaka guno tetulina
nabo olw'embeera ya ekirwadde ekya covid naye era gye bali omutima guli kooki olw'enkolagana ennungi n'Obwakamuswaga. Njagala okubasiima abantu abo. Omubaka wa gavumenti mu Rakai omukulu Charles Mubiru yasabye abakulembera eddwaliro lino okulaba ng'ebintu ebiweereddwayo bikola omulimu ogwo gwennyini ogubiweesezzaayo n'asuubiza nga ofiisi ye bw'ejja okulondoola ebintu bino. Ettaka kwe tuli eddwaliro lino kwe liri lyatuweebwa Kamuswaga. Ttaka inventory eri wano erimu ebintu ebyo byonna njagala ngibakwase ate mbasabe nti bannange tubeere ne rekodi bulungi ey'ebintu ebituweereddwa. Tujja kuswala nnyo ng'abantu abatuwa ebintu ebyo bo babirina ku rekodi bazze wano bajja kwetaaga obikozesa nga bakola kamu. Ataakulira eddwaliro Dr. Yasini Kiyemba agamba nti ebiseera ebimu ebikozesebwa ebiva mu gavumenti biggwaawo naye bo tebalina buzibu na buyambi buno nga kibasobozesa okuwa obujjanjabi eri abantu abasoba mu mitwalo 10 be bafuna buli mwezi. Tubeera demotivated nga tetulina bye tukozesa era bye biri mu malwaliro amalala naye wano twafuna omukisa ne tufuna Operation International etuleetera ebikozesebwa both mu byuma n'ebirala byonna nga gloves na biki. Gavumenti bweba etuleetedde naye ne biggwaawo mangu ate tusigazaawo bino ne bitwanga tufuushinga paka gavumenti bw'enaakola ki bw'enaatuleetera so ne tubeera motivated. Omwami Herbert Nsubuga akiikiridde ekitongole kino ategeezezza nti ebintu ebiweereddwayo bimazeewo obukadde obukunukkiriza mu 65 bw'atyo n'asaba abasawo okubikwata obulungi. Njagala okubategeeza nti Operation International malirivu era neetegefu okwongera okukolagana ne Obwakamuswaga awamu ne Rakai District Referral Hospital. Wabula eddwaliro lino likyalina okusomoozebwa okw'obutaba na generator. Nze Maria Dana Namiro na Sylvia Nannozi ku STV Select ey'enjawulo.